Wekuba mashina teka mu. Kati mwevuge mu kimotoka kyammwe temutukabira. Bagume mu kimotoka kyabwe vuga kintu kyo mwevuge ani maid bwakwata maid sigama nti si muntu. Sagala kugira nti njogera nti maid si muntu. Okitegeera. Naye tubeera kati ne limit. Nebo benyini be baba bawa. Obo mumuwadde nti nkwatiramu. Kugambye oli naye mukazi. Naye mukazi. Byokola asobola bikola. Oyi aha. Wanti ozaala nnyo naye asobola okuzaala. Waliwo. Ate no yamanyi n'okuzaala ku ppeya. Maid asobola okuzaala ku ppeya. Balongo. Oguliwa akamu tumalire sente zaffe. Azaala enzaala bbiri ng'enzaalo ziwoze zaweze. Takusenza amakulu batonolera nze namya nanyi enjala zange. Kojaka gato yagamba ekireetedde abasajja abakyalo abaana abo kubatwalako abaami kubabalekera babawe juice na chai. Ante ebyo nabyo olusi biremu ate nabyo yadde mbagambako omwami olusi ansooka okunnyuka adde wakasawa 10 ate nze nzituuka ku 12. Omukazi we nakugambira wali nti ze saagala maid tubeerewo katuukeyo yekka bwatuukayo yeggulira yingire we najjira naamusanga njabireka mu fridge ye serving tubiveeko ebyo ya maid niba maid batandika ku mulembe gwa ddi guno gwennyini fenga fenajje twakulira nnyo kuba maid twakulira ko tetwakula ate bazadde baffe bayinanga enzaalo mmeka nga bwana buyitirivu ayina okulima ayina okukola atya niye batukuza newe ne walina ebyuma ebyoza engoye nga teri yayinanga okwekwatiramu gula ebintu bye bigonza obulamu ebyanguyako ku mirimu ebimu bambi naffe twesembereza sitaani ono tumusembeza ng'ate wali ku nsi kuno Katonda yamulemerera n'amutusindikira namugamba nti mwana Katonda yalema Katonda kuba yali asobola omusiba wali ku njegero ba namuzuula mu geyeena naye yamutusindikira eyo naga mubeere naye ng'ate atumanyi naffe ate ye Katonda yatusinga amaanyi kati baba yatusindikira yamusinga amaanyi kati tuli ku buzibu kati sitaani oyo Ebiwobe mu nsi y'omukwano ono olaba ensi bwete bwetambula abakyala mukaaba naye mwekaabya kajjanja abakyala n'abaami bakaaba abaami bali ku njegere tujja kujja n'abaami abali ku njegere mu maka eyo nga basibye ku njegere eri kufuluma abamu nabo be bazeeteekamu nabo bateeka oli neesibira ddala ku mukazi gwamanyidde ddala kitamwagala bwati omukazi mulungi ampeesa ekitiibwa ayagala kulagako banne mu bannange bonna nze nsinza omukazi omulungi kati kakutulugunya omuwulire ye bulungi bwe buliwa ayina amaaso abiri n'omulala gayina obulungi bwe buliwa da ina oyina kubeera kiri ekiri munda muntu oyo muneze nsinza omukazi ayina ebbiri omukazi wange nayina akabina ne maama si mmere kati guma ebiwobe mu nsi y'omukwano bane bajje batulabe nga 24 na 25 mikwano kubati vale theater kubati vale nga 24 ogwokutaano kuno tegutandika tiba nayo obulango buyitingana nje tiketi mitwali 2 zokka mujje kubati vale VIP etano ordinary ebiri kubati vale nga 24 na 25 bambi tulinayo omuzannyo mujje mutuwagire mikwano mujje muwagire eki omuzannyo bagwita batya tokiya byonna byowulira wano omukutu kwetuli Tronaz Media twebaza nnyo mwenna abeekuumira ku mukutu guno tubasaba mwongere okusubscribinga okusharinga buli omu afune naawe ekyo kyofuna ate mwongere okubeera nga mukomentinga comments tuzaagala nnyo ne mutubuulira nti owaayi wano waabadde wabulamu nti wano nange kyali bwe kiti era tuzaagala nnyo tusobole kubanga twongeramu tulabe ekintu kikyamuka kitya amanya nga bulijjo Tronaz nga ndi ne Steffi omukatuliki Namuli ow'enkima mwana yagambye nti nze kusinzira nga bwe ndaba ako kakima kennyini yamugamba ova ku nkima kakima kaleeta ebizibu Simose tomala googera kuki ku nkima gyesonyiwe ebintu si byangu by'enkima naye kwetuli tujja kuba tutambula mpola mpola so kulaba nti
kintu kitambula uzaako omulabi wa Tunazi Media awo nno obabuulire biki byolabyawe mabegaawo Ananga abalabi baffe muli mutyeyo mugyebaleko gyonna mwebale kubeerangako bambi mwebale kusubscribinga kulikinga kucommentinga n'okufollowinga even kusharinga bambi mwebale mutubeezaawo mutukuumira wano tetwandikomyewo netuba n'ebipya ebatuwa amaanyi bambi beebale nnyo. Okay. Nti oli otya? Nti bulungi akwa senyiga nnumaaluma kifuba kinnuma senyiga agamba senyiga naye sijja kyogera wano naye bagamba senyiga w'abantu abo ebiwoobe mu nsi y'omukwano mwe tutambulidde olwaleero naye nga omukwano bwe gusukka senyiga naye atambuliramu. Ne senyiga atambulira ne senyiga bulwadde bwa bulijjo buno obulwadde obuyita mu mpewo ne woba oli ku bibyo oyitawo bibyo bali balwadde senyiga waabwe ne bakwasa senyiga waabwe kyokka oli ku bibyo ogenda senyiga ye omukwano gulabye ennaku omukwano gutya baba anti bagamba nti senyiga na mukwano gwo anti osanga bali balina mukwano gwabwe naye okuba obayitako bwoti nakukwata senyiga nakukwata akwatira mu mpewo bwoti naye kanali mbayitako ole nabo oyitako naye kanali nina bempitako bali mu mukwano gwabwe oba oli mu mukwano ne bankwasa senyiga papa gwe kenyini oli mu mukwano negwira tegusobola kubulawo omuntu omulamu maama ndi mu kigo n'ow'omukigo ali mu mukwano ne yeezuwe yasala wafumbirwe yeezu babere mu mukwano gwabwe kati munnaaye kya naye gwe atali mu kigo omukwano oguvaako ng'oyingira ntaana olaba waliyo n'emizimu egikomawo ne gukayanira omukwano negamba gutya tolaba tewakola mikolo olabika tewakola mikolo obeera wali mu ddiiro ng'eno owuwa alina okukola emikono si kulanga okomawo ng'okayanira omukwano omukwano naawe muzibu nnyo naye bannange abantu nze bansobodde ensi yonna tumanyi twebuuza oba tulagawa oli awoza tuve ku basajja onaawoza tuve ku bakazi kakati abantu Katonda yatunda abantu abo babiri ne Katonda tugenda muvaako abawoza ebyo ne Katonda olwo tuba tumuvuddeko nze omukazi bwe nti nava ku basajja kati nadda ku ki kitegeeza ne Katonda namuvaako ate ne muwakanya olwo oba wamuwakanya ate ekitasoboka olw'enkyoddawo ekitasoboka so bwebulamu tugenda mu maaso waliwo omwana yagamba ye paka kukka tosobola kivaako atakuono nadda kuono n'atono nadda oba ofumbirwa buli mande oba gwe wasala okufumbirwa buli lwa mukaaga kasita abawasa babeerawo ate babula nawe oba owasa buli mande as long as you're happy nomanyi mugenda kuddayo nga kwekkakkana nga enkeera ng'ozzeeyo ku wasooka era obuugi handula kuba akaddanyuma kassa zibane akaddanyuma saagalira ddala olaba bwakugamba munnayi kati akaddanyuma kassa ekyo ky'okuddayo bambi tokigeza kibi nnyo akaddanyuma kabi nnyo genda bugenzi mu maaso tokuba livansi mu maaso ate omanya omanyi bwe kisukka oyinza n'obutajjukira n'owummulamu genda kwekanga ng'oli ne producer kumbe gwe wasookera nga osooka nga owummulamuko oyo okuwummula okulinakwo osooka okuwummulako we osobola okuwummula ne bw'owummula teweerabira teweerabira wawamukira bwoti ng'osimbula abaana bano abaana abalenzi abaana b'obulenzi n'abaana b'obuwala nze sibategeera ojja bategeera mpola mpola ojja bategeeza abasalawo kuba bwebulamu kati koliki mwasalawo mutya twasalawo okumuvinga going forward so si byakubeera awo olaba mukama yatonda ekigere kino yali asobola oteekako obugere obutunudde eno emabega naye bwatunula mu maaso bwe buti tusonga busonzi obugere butunu bwona butunula mu maaso tasobola oteekako bulo bwe buti ne bukubaliva teri yagamba nti maaso genda mu maaso bambi ebirungi gyebiri ate ebirungi munaye bimala n'obituukako luno lugendo nokkirira n'oyambuka akaserengeto ne weekoona manyinja bwegali mwewumuzeeko naabo bannaffe nga nabo beewummuzaako twewummuze beewummuza bwe twewummuza ffenna twewummuze kati bwe tuteewummuza gwe muliro okwaka
buli lukya mbeera neneebuuza ne ngamba naye maama ensi gye tulaga abantu bakaaba osanga oli ali wali akaaba zibonaye ze mukazi agenda kunzita oba okyali ano ze musajja nsanfu osobedde kano ogamba kiki abantu okukaaba mu mukwano nga kususse tuve mu dinayo tukkirize bwe kijja ekyo kkiriza tukijja kkiriza tolina kyosobola kuzza mabega ye mukama kye yasalawo ye bw'aba yasalawo yasalawo so tukkirize ekizze kkiriza ekitasobose ng'oleka ate tuve ku bino okusanyusa abantu olina kwesanyusa ggwe gwe wowulirira essanyu kyoba okola ekyo tosanyusa bano abalala nabo bennyini b'osanyusa nabo balina ebyabwe bye bayitamu okitegeera gwe weetunuulire nga ggwe kyekikugasa kyekikutwala mu maaso genda n'ekyo banaageyanko onanga nze neegendedde omukwano guleese obuzibu naye tugamba nti buli omu ayagala munne mwetereeze temujja tukooya mwetereeze naye nga tujja kutambulira mpolampola ebiwobe mu nsi y'omukwano ekibooziboozi tulabe kitambula kitya abaana bagambye bana bakomentinga bannaye gomanyi nti abantu abalumwa bangi abantu bangi abayita mu mbeera eyo bangi bambi abantu balina nze badde simanyi nti abantu balina obuzibu bungi bwe butyo abantu bangi abamu bambi batya kuvaayo n'abamu babyeteekamu nga babigenderera babyeteekamu batya genozaala abaana 10 babiri nga be b'omusajja ali mu nnyumba ekyo kiba kitegeeza ki ate ekyo nakyo kirala kirala kitya katulaba mu bino luli bye twasooka okwogera bikitemwali kino kya bwenzi kati n'oyo omuntu oluusi naye mulala bw'anyiiga bw'engeri gy'anyiize ate n'asalawo oluusi kwenda alina ennyiiga ye pozi wagamba oli anyiiga n'agenda wa musawo n'avaayo n'abirala ate okitegeera kati buli omu ayina bw'asala situresi ye ate n'omwenzi ye mwenzi nga ne bw'aba afunye omuntu amukwata obulungi ye nga mwenzi nga ye kiwuka kimuli mu mutwe ye mwenzi nga ne bw'aba mukwano gw'omubuuzo wayo onoonya ki ddala ku mbeera gy'olimu ennungi nti munnange nga ye bw'atyo naye kati waliwo bano nga nze ng'olina omutima omwagazi nga gwe bw'obeera n'omuntu yoyo gw'oyagala kati oluusi gw'owulira ennyo obulumi obwo eriyo lyawuza nze ebyo sibimanyi kuba yamanya ayina engeri gye yeetaasaamu naye kati eriyo ffe abatamanyi byakwetaasa ng'otunuulidde oyo omuntu wo kati essaawa zino tunuulidde ani tasobola kubulayo maama ndi mu kibira ne mu kibirera tasobola kubulayo tuli ku nsi kuno tasobola kubulayo omukama agabirira omukama agabirira taleka ndigaze kufa bubi tasobola tasobola eriyo omuntu oyo kyeggamba onaakukaabya nyawaba yagamba mukakana kugambye ekyo omwana w'omuntu akusala mu maaso nayogera ekigambo nga tokiwuliranga nako noga kati guli ogwali gunkabya nga tegulina yadde kakwota ku ye ku kye yayogera omwana ajja n'ekigambo n'ogamba nali ku ki nga towulirangako n'otabuka kati n'olugamba luli nalinga nkaaba kyo kitegeera so toggwamu maanyi ate bano abawoza nze mukwano naguvaako nze oba kati nabivaako kale ayinza okuba nti takyalina mukwano tosobola kuba nga tokyagulina kuba ate abamu boonooneka bwonoonesa oluusi kati ate n'afuuka wa mpisa mbi n'afuna n'amwagala ebituufu ate ye kati n'afuuka omubi nga yayisa oli obubi nga takyalaba nti waliwo olwabiri bye baamukola ebyo nedda gwe sigala ku nnomo yo sigala ku nnomo yo bw'oba muntu walaavu genda mu maaso naye kati omuntu mwana wabenda kigambo kye kyayinza okutomeza kati nga gwe n'owunga n'akugamba nawe otabuka omwana akugamba ekigambo bannaafe nga ne mu dictionary tekiriiyo nga ne mu bayibuli tekyawandiikibwamu kwega n'ogamba ono yakisoma wa nga bamutonda nakyo oluzungu sirwambidde mu kaso oyo olwo waliwo neyagambye simanyibwa waliwo oyo yazze eraga simanyi waliwo omusajja yazze n'eŋŋombo ye naye ekyeŋŋombo kiri awo omwana akuleetera ekigambo nga ki kugeza nga n'ebikolwa birala nnyo nga n'ebikolwa nogamba nalinga nfaakiruli nejjukira biri bye weerumya byonna okitegeera so toggwamu maanyi ensi ekyagenda mu maaso ensi eringa mupiira yeevulungula bwevulunguzibwa oti weevulungule bw'osanga omuti n'osiba ng'osibiraawo bera yakwevulungula weevulungule sokuliima kwevulungula toggwamu maanyi kimala ne kiggwa
Lotandika binyumya ko bunyumya bambi waliwo abana bazze luseno ne mu inbox. Nagamba ne anti nze naatera ne muga kubuulire ojja tuuka ng'onyumyako na binyumye. Alindira ekigambo efuuka emboozi omwana akugamba ekigambo ng'amatoli nga bulijjo badde towulira. Olega wawala. Leero nga lwowulidde. Nga leero bagafuuyeemu engombe nevuga. Sikulimba. Nga kigambo ki? Kale ate ebyo bye mba njogera. Oyaje Ze kugambye ekigambo omwana aleeta ekigambo nga tokiwuliranga. Omune producer akoppe akigamba omwana wabe. Kati nojjukira emiguunwa giri gyonna nogamba. Miguunwa. Nojjukira giri emiguunwa gyonna. Bannaayo ogenda okuweeyinga bw'oti. Yadde kwota nga teguwezaawo. So bambi toggwamu maanyi omukyala yenna naddala abakyala. Yenna ayita mu mbeera ey'okutulugunyizibwa eyo waliwo oli nga si mwenzi. Namanyi nti olina omusajja nga si mwenzi nenga mukubi wa miggo. Namanyi nti wali abasajja abali mu busibe. Okimanyi? N'abasajja babulimu. N'abasajja babulimu. Okimanyi nti wali abasajja abali mu busibe. Era bajja omusajja najja n'akukaabira. Naye mbadde njagala nsooke kati ku mukazi munnange gwentegeera. Mbadde nkyakutwala wali nti waliyo oli nga yagamba omusajja wange ye talina tabbu mu bwenzi nedda. Nenga mukubi wa miggo. Ng'oli asaka tembooko. Kati naye yalaba nti emiggo gy'osaanidde. Kimu bubiri pya. Kimu bibiri. Kati ze nkunyumizeeko. Ti olwo ntandisi. Akaba leero ndi mura. Gwe omusajja yankuba emiggo. Teyankuba yambikka mibikki. Ne kati kuno mubiri akubawa. Akubawa mazima ddala. Okumanya abasajja temuyina kisa. Omusajja tebalina kisa bannange. Yansinsimula emiggo. Olwo okoze eki? Ekiro kiramba. Era bbuba. Eribbuba lyo linkubizza. Yateebereza. Nze nkoze bbuba. Guwa buba. Nze nabuba. Agamba obumanyira. Ne bankuba ne buba bujja omukazi abana bujja. Ne bankuba. Yankuba ekiro kiramba omusajja yansinsimula emiggo. Kiro kyonna. Kati we twali tupangisa nga tubeera kumpi ne Landlady. Mukyala. Manya mukyala muzadde. Ennaku yamuluma. Naga mwana wabe ni bagenda mutira wano. Kati ate ng'ayina abaana abawala saizi yange bambi nga mulimu n'emikwano gyange. Kati munaye bwakeera ku makya. Mr. n'ayitamu n'agenda okukola. Nsigalamu omwo. Kati n'antumira omuwala. Yali mukwano gwange muwala we. Nampita n'angamba anti mama akuyita. Omukyala n'ampita bambi. N'angamba muwala nga walabye. Nawulidde emiggo. Nawasuza mu mwana wange. Naye yayidde effujjo. Omuntu emiggo gya kiro ogimujjukiza. Omukazi teyeebaka bambi. Omukyala teyeebaka. Ku miggo gye bankuba bo bankuba ye yankuba emiggo. Naye omukyala ono tekuba twamuli kumpi nga Landlady. Bagamba mbu bwamala kukubanga agamba gundi. Neze samasooti ate nojjayo. Atakuwa jana zotajjamu. Olumbera omukwano ne munnange omukyala nga mpita nga mwana wange nga wakubi kati ate bw'ofuna akaabirako. Ziri zonna ango kati ate tunatuuka ku samasooti ate nja kunyumiza samasooti kati soke tudde wano omukyala nsaasira kati bw'ofuna akaabirako naawe okaabira n'oddamu n'okaaba buto nenziramu n'enkaaba buto nendaba nti ono antegedde bambi omuntu yankuba nnyo omukyala n'angamba mwana wange nga wasuze bubi omusajja nga yakumanyidde nnyo akukuba atyo yakugulawa yali atuuseeko ewammwe nti nedda yakukubye nga ndabira ddala omwana wange nga gwe batulugunya nanga mwana wange tobeera waawo tambula omuviiri naye tamanyi mukwano gw'olina jjo tambula omuviire nemugamba mama era ngenda genda nangamba genda kati takusangawo omulagako nti naawe oyina ewammwe kuba naakusanga batagenda kujogera ddala nze ebyo sikyabyogera ku baana abawala n'abantu abali mu mukwano nemuga kati mama nangamba ate togenda ngalonsa nawe funako kyotandikirako fazaali kwatamu omufaliso oleme genda kusula wansi abakazi bo bakutendeka bubbi kati abo kyali yagamba omwana wabe era kikyenkuleetera omukazi ono namutegeera luvannyuma kati munaye omukyala oyo bw'aŋŋamba bw'atyo nga nange nyiiga ngenda mu nnyumba nga nsiba omufaliso nomukyala yangamba genda ofune nawe kwotandikira oba opangisiza akayumba ng'olina nawe kwotandikirako nawe genda osiba omufaliso ngenda ngusiba bannange nga muwala wansitulirako nga bantwala ku siteegi nga ninnya boda nga ngenda wa mama wange omuto ekawaala nva nansana nzira kawaala nansana awo ku masitoowa ayo emigo gyo ku masitoowa sala gyerabira kakatalaawo nga nzikirira ekawaala wa mama wange omuto nga nyingirawo n'omufaliso gwange amugamba mama nnobye mwana wange beera nga mugamba nga yankubyeriza n'olaba nze nannungudde bruises
Mune kati ngambera wa mama wange awo. Bwe nasiiba wo najja kumacha sawa nga 5. Zizo mu 7 tandika okufumiitiriza omusajja wange. Mulese. Agenda ko mawunga siriyo. Ate natutta omufalisa agambe ndi mubbi. Kanguzeeyo. Oze kangende gyakolera. Yali akolera wa bakuli awo. Nendikwate ekkubo. Nengendere wa bakuli. Nva Kawaala nengende wa bakuli. Mfalisa ogulese Kawaala? Naguleka wa mama. Ne mama saamubulira wendaga. Nengende wa bakuli. Yandabira awo. Ate gwe kiki? Ate manya twasuze tunyiizi. Ate gwe kiki? Muganze nanobi. Nze nanobi. Bwatyo. Nangamba wano byani yakugobye. Nze mama gundi yagambye nnobe. Segambi nze siteekayo kyange. Munaye. Nangamba omukazi oyo. Mukazi oyo tatwagaliza. Nangamba laba mukazi oyo. Gwagala mpasa biwala byago biriawo byadibiraawo. Gwagala mpasa biwala byago. Loza gukwagaliza. Nange no nenkiraba. Nenjukira abawala abaliwe wakaawo. Nga kati gwagenda sula naye. Nira bagwagala yanzijawo nnyini. Weyo musajja muwala we wabba wange. Wadduka bisine noddayo waka. Nangamba wamma kati natwala mu restaurant. Nangamba saba byoyagala byonna. Tujja kunyoka ffenna. Omufaliso guli eri. Ne mugamba natutte n'omufaliso. Omufaliso gwange wagututte. Nangamba bagenda oli byoyagala nandeeta nantuza. Ngenyi wange mugabule buli kyayagala. Nga najera bidda. Omukwano. Mune ne mulinda. Ebiwobe mu nsi y'omukwano. Yamyuka bukyali. Ayina digi yaffe. Ngenjituulako. Muyita waka. Ne mukwata mu kiwato. Muyita waka. Tugenda kumunona mufaliso. Tusooka kumufaliso. Ye mama tamanyi gye nakutteko navudde waka. Awuza omwana wange ali luddawa. Yanobye. Kwagamba wanobadde kika mekaawo tulabe. Kati esawo zino wazzeeyo dda. Ewa mama natuusenga ku 5. Kati 7 manya lanchi nagirya wa bakuli. Naye omukwano muzibe bannaaye. Batotegeera nga toli. Kugamba akafaananyi kye wasooka okuba ng'agambe oli ayagala njagala ebiwala bye. N'ogamba kesitasulayo. Nezijjukira gundi nagundi ne nagundi bonna bali awo. Omukazi ono mutemu nnyo. Tanjagalizangako wadde. Aneesaasiza yennyini yanzaala. Bwe mwatuuka waka owa maama okukima omufaliso yatuukayo. Ate yatuuka yakoma muli. N'ogenda n'ogunona. Nenzijja n'ennyingira. Maama omugambo. Kati maama awuza saamulinda nakumalayo ekigambo. Nenkwata omufaliso. Nemugamba maama tugenze. Mulagawa. Maama nzizeeyo. Bajja kumpita omu. Saamulinda kumbuulira kigambo kyonna ebyo byonna mbyogera nfuluma. Otambula. Maama tugenze olaziye wanzizeeyo. Netwala omufaliso gwaffe ku piki yaffe wali netugusibako. Nentuula. Namuddayo. Netuleega. Kati bwe twatuuka ennaasa. Nensigala ku meyini era mu woteeri. Nangamba kangutwaliyo. Kati mmanyi balabika bagenda kulowooza ngenda kujja nga toliiwo nga simanyi. Kati baleka we bali wabweru banniize manya kuliko ne banneyiga. Bonna bategedde mu kagundi yanobye. Yagenze. Tubalageko. Nayingirawo n'omufaliso. Teyababuuza. Nayingira. Nga tebuli gy'ababuuza. Yabasa nabo nga bamulinze. Ebisumuzo bimwadde. Nasumulirako omufaliso. N'abayitako nga tefe tusula eri ewasemba. N'aguyitako n'agenda n'aguteekayo n'aggalawo n'addamu n'asamba piki ye n'akomawo. Ne mugamba ki ekiriyo. Nangamba bisanze bituddawo mbiyiseeko buyisi. Ali mu mukwano toteekayo. Ati yakola n'amatala agalekako yaleka nga abakubyemu yangamba kubiddemu ddala amatala bweti n'eddeka ne piki ng'ebatununge bakubyemu bweti. Akomawo. Nannona. Omaze okulya? Maze okulya ekyoggulu. Kati ndi mugole kati baleeta mugole. Sula tulikudde kati chapita mpya. Eri tugibisse sula. Kwegamba amangu ddala wali ofuuse mugole kati. Kati laafu ngeri mu 10. 18. Ekikumi twakiyisizza dda. Ne tuyingirawo. We bali kuba kati bagamba azzeeyo bagala kulaba ki ekiddako. Balinzo omufaliso guno aguleese. Aguze mulala nga tegubadde ku kaviiri. Kati ndoza nabo beebuuza. Ne bamulinda.
ne tuyingirawo ne tubayitako yadde mwasiibye mutya tuli banyiivu nnyo kazi n'agamba ono omwana gwe nagambye okunoba nenvaako nga sisuza nayo ate wuyo akomyewa mangu ako nga tewayise na lunaku nenvaako nengenda nenzigula ennyumba yaffe ne tuyingiza piki yaffe ne tweggalira kati bukya ku makya agenda okukola nsiibawo manya sikola siiba waka nsiibamu mukwano gwajja nembeeramu mukwano gwo banjawo nga mukwano gwange yazze nenzigulawo wasuza otya akonze bulungi wasuza otya maama akuyita namugamba kanzije yandabako nenzigalawo nenfuluma nenetambulira nenegendera twawalana bali twawalana bali ate byadde mu kuwalana sibabuuza sikola ki mukwano gwo nagwo muvuddemu naye ne muvaako ayagala okulwala bba wange baneekulubbeesezaako nnyini be bandeeta oba bankuba emiggo baginkube bagikuba bbo balumirwawo aneelumirirwa nga talina kigendererwawo n'engero zivaayo kagamba tewali muntu kulumirirwa nga talina kigendererwa olwamala ne tusenguka ne tubaviira kati gye bankubira eyo giri gyali oba mizungu miganda egisigala giri kagamba yagamba wano kati sikyasobola kukubirako kankugjewo nkutwale we nakukubira nawe ogitegeere nendaba nga singa nawulira luli wali owonye nali mponya ate bingi naye wano engeri gyotawulira n'olaba nti batwala musajjawo nga singa nawulira luli omukazi lwe yandabula lwe yayogerako nange kati ofuna emizungu n'emiganda n'emikyotala emigo emikyotala gye bagitya emigo emikyotala anti giba myeruyeru enviiri z'amasadde ezo ezikulukuta ate zirimu n'omunyerero kitabuka naye nga singa nawulira luli nali ntaasibwa nnyo wali otogenda kusanga bino byonna nali sigenda kulaba ate ebirala ebyasukka kati natuuka luvannyuma ng'omukyala muli mpulira mwebaza nga sikyamuwalana namuwalana muli okitegeera so ebintu by'omukwano si byangu kyembadde mwagaliza embazze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 anamunya 76 Tronas Dry Cleaning ebujuuko Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronas Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso City View Gardens Nansana bujuuko ekifo eky'omulembe omuntu w'osaanidde okuwummulira City View Gardens tulina restaurant and bar ebisulo ebiwummulirwamu Gardens ennungi ez'omulembe tulina sauna steam bath gym tukola ne massage tupangisa obutebe n'emmeeza tukola ne kekisi eza buli kika tusangibwa Nansana bujuuko okukyekawoko okulira na kereziya y'e bujuuko twatwetaaze tukubire ku noti 784 27 22 36 oba noti 755 5 48 City View Gardens Nansana bujuuko mikyotala ogifunye gyonna mizungu miganda bandirika giri naye bwe gimala okuggwa gamba nti munnange naye kule nga singa nawulira luli so oluusi olumu bwe batwadivayizingako bambi tuwulirize bagamba abasajja abakubi bwamala okukuba nga abanja ngamba munnange ekibato ng'atega ekibato si byangu ebyo omukazi bye yayimba okuba omukazi mulimu munene
mulimo munene naye nga mu mukwano oli wajja n'akuwabulako bambi tuwulirizeeko. Abaana abawala ekyo kyondazo kireka nakyo kiri kimu ku bitonde bwe mulina. Tewali mwana muwala olina oba omugamba nti oyo mubbi nga gana mugamba nti gundi aŋŋambye sikulimba bwe tutyo bwe tukola. Aŋŋambye nti oli mubbi. Gundi ewe agambye. Ate wabeera mubbi enkeera ng'agenda amubbi. Okitegeera? Ne bw'obeera mukwano oba tokyategeera. Ate teguliiko myaka. Ate teguliiko mbu ate nafumbirwako egindi kati sikyalina mukwano olimba. Nti olaba oŋŋambye nti mwana akufumita ekigambo n'owulira nga kipya. Kugambye mwana akusala mu maaso. N'obanga atalabanga. Kale mbadde nkirinza kuwulira kigambo. Ekigambo. Bingi. Oza bibagwako bano bana batabani ba Falaawo. Ebigambo tebibagwako oba babijjawa. Si byangu. Si byangu. Si byangu. Olaba naawe ogamba tebiggwayo. Tebiggwayo. Awo kati nzikakasizza. Tebiggwayo. Osanga n'ow'enkaaga nga naye agamba omwana yaŋŋambye ekigambo n'ogamba owezezza emyaka okutuuka enkaaga ng'era towuliranga bigambo. Naga kino sikiwulira. Mu kintu kipya. Nga kipya nnyo. Oba ngambi kiki? Bannange. Sikyakijjukira. Oze kimubuuza n'obuuza nangamba takyakijjukira. Naye nga ye yayingidde dda ekintu naga mu kintu mwendi. Olina waliwo wagambye nti kati njakubuulira simanyi wano waki simanyi wano wali waki waliwo zino zigenda mu kkola. Kati tubadde wali kusama sooti. Sooti. Zijja kikyani zonna. Zikangalu. Bazikangalu kachima. Bajiyita kachima. Waliwo no kachima. Kangalu yetya. Ate waliwo yakuro. Sike yakuro kureka ekwa. Gwe kakati nakonjerera. Kakati olaba samasoti ezo. Samasoti lumuzi nfuukira samasoti. Samasoti wezifuukira samasoti. Inva kuno nekwate kubo paka nebbi. Nengenda ne. Naye ndina gwe manyi oba mulala. Nze mwennyini. Namuli Stefania. Omukatule ki? Omuzira nkima. Ovano ogenda nebbi. Nebbi. Nga wali ogenzeeyo. Olwo obeera akuleka wano n'agenda n'akola nebbi. Safari yafuna safari. Omugamba nedda. Ngamba omuntu ono. Nebbi gyakolera eno. Nali manyiwo nti abeera. Ne muna ekintu omanyifa abakazi tuyina sense ey'omukaaga. Nempulira nga waliwo ekitali kituufu. Kitagatta. Nga si lugambo nti waliwo ampadde olugambo. Ne mpulira nga nenkwata obudde nengenda mu ttawuni nembuukinga basi nensaza tiketi. Nentuula mu basi. Tamanyi. Nga tamanyi ate nga kusimu tugenda tunyumya. Hallo muli mutya nga tugenda tunyumya. Nga tetulina luyombo tetulina lutalo. Nitugenda nga tunyumya naye nga nze ngenda. Nga mpulira omutima gwange guŋŋamba. Wano waliwo ekikyamu. Genda. Zate sina tumolo kasite kintu kiŋŋamba. Lero ye leero nze sina ncha. Bajita lewo ni lewo. There is no tomorrow, it is today. Tomorrow tesobola kukoma. Mune nga ngenda paka nebbi. Nga ntuuka mune nga nvaamu mu basi. Nga nzijja. Manyiyo. Naye kati wano mu kunyumya omuntu ali mu kuŋŋamba siri like ndi mu mirimu. Tuli eno tuli mu kukola tuli mu field tuli mu kukola. Ngenda okutuuka ewaka wano emiryango waasu emiryango. Wali otuuseewoko. Nali mmanyiyo. Ng'emmotoka ye paakinze. Kitegeeza gyali. Naye nga mu kunyumya wali alina statement gye yakoze nti bali mu kutambula bali mu kukola. Kati ndabye emmotoka konze omuntu gyali. Kati nenzijja mpita mu kakuubo bwe nti nje mmanju nyingire mu gate nesanga akaana. Mami gundi nga bummanyi ntera okubeerayo. Ne kagamba is uncle there nangamba yes. Kati nenfunamu kali lwaki angambye taliyo kitegeera. Kati eyo nebeera nayo statement ndala eyo. Nzogola si bwoba beera no nga banoonya ba detective abasobola onoonyereza ekintu ze nnoonyereza. Era CID okuba kumpa mulimu ze nnoonyereza. Sikulimba waliwo ne wano wendaba abuzibwa emisango. Nendaba ng'ogwo nsobola okugutuuka ku ntandikwa yaago n'enkomerero. Ne buba butemu. Nze nnoonyereza. Otuuse. Ogwo omulimu gwo. Obwana tebwawulira ng'akubuuza. Akaana nasanga kaana mu lukuubo. Ne kangamba mami gundi yo welcome ati be wanne bite bumanyi Luganda. Ne kabuuza anko gyali ne kangamba nenzija. Kati nasanga awo abakyala batudde awo wabweru mu kikomera.
hello mami gundi hello kati wadinga waggula ewuwe saakonkona kuba saalaze wanyingira bwingizi nze omutima gwange nga guŋŋamba natuuka nkuba kateni mbuuza wasanga ki ndombolo ya sollo wancheke kyanke binyumba red handed tuwagwawo ekigwo ng'omuntu ali mu kikolwa red handed ninga nvudde Kampala nensanga omuntu ennembi nga ali ku kikolwa nenga sina we nagudde cover nti omuntu yaŋŋambye jangu okumire wano nga tewali olwo weewunya obwongo bw'omukazi omukazi alina sense ey'omukazi si mukazi ekyo kiba ku muntu oyo namuli waliwo yagambye embundiko lubaale yangambye embundi waliwo yagambye mwaba bambala emidaali mwate n'embeera gye mulabamu alabika mbundiko nabinene sisobola waliwo oyo omuwala gwe nalabye aliko nabinene ebyo byakola nze sibikola sisobola kwagala musajja wa munnange zolaba nebba wa mukwano gwange mukubo muyitako simubuuza namubuuza ng'ate ewuwo nsangayo n'ombuuza taata gundi wasuza otya nkumanyi ng'oli wuwo mukubo sikumanyi tewali muntu kati olina bwangamba nti ndiko nabinene tewali yazirika ku basatu kati muli basatu kati nyingiddewo nze Eva ntambula n'omwana wange oluggi luggule nina omwana kyekyo omwana tokyerabira nsitula omwana n'ensawo yange kwegamba tuledimaka yange mwana nyingiddewo n'omwana wange n'ensawo yo ate munaye mwana wange oyo namufunirako nnyo ebizibu era he's my best friend mulenzi ne mu mizannyo munegwenzanya naye oyo mwana gwolaba ku kalanga omwana wange he's here oyo mwana wange twayita mu gundi nnyingi hasozi nnyingi nga ndina ekibebi kyange ekyo nakati ne tugenda out tugulu baba tusileyinga wamu nga nyingirawo wasanga oluggi luggule oluggi luggule natuuka nkuba kati n'oluggi nga luggule ate nga misana ne kyenamala nentegeera baali bakayingirawo bwe bati kawero kamu natuukira ku kacaayi bantu batabula kacaayi bwe bati nange nentutuuka red handed nga bali bwereere ekyo sikiinaamu like ensonyi embasanga nga nsitudde bwetyo omwana kumwena basatu bwekuba bweti kateni misita n'atunulayo emabega ati n'omukyala n'agakanula ati ne muyita erinnya omukyala omwami ne muyita erinnya ne mugamba gundi nga nyimiridde bwenti yaŋŋamba ekigambo oli muzimu ngira nembula nendabika nembula yalaba muzimu kuba twali tukyatinga kati ate naye alina okuba yali akyatinga nange nga naye alina wano nenge naakyatinga ate nali mumanyi nga bwabeera ennyo mulaavu bwakulaga ennyo laavu bwajjayo obwo buhani omanyayo noona abalala tebagamba nti babeera mu mbeera eyo yabwenzi biki bavaako ate nno ekigambo ekyo kyogedde nti dde ntandise okwongera okutya omuntu akubuuza nti omasiri mukwano gwo nga bwakukomya hani ofunye ekyokulya hani ogenda okola mobile money ate zino seti baby kozesa nga bw'oyagala nga olwo omanya ali mu kwonoona era ekyansitula okunzija Kampala okuntwalayo nga ndaba ndaga nnyo laavu ng'akyatinga nnyo ekyatinga sweet good morning baby ne mmanyi onayo noona kiki kyabikkirira ewali ekiwunya babikkako lwaki abikka gwe okitegeera kyoyagala kuŋŋamba mugenda kutandika kulowooza nti okusoma si kwe kutegeera nnyo okusoma si kwe kutegeera wano Segirinya omugenzi Honorable Segirinya yasoma kyenkana ki ku bintu bye yakola ebikwatikako ffe tumanyi yali yasoma kyekyamutwala mu palamenti naye nga si yono bano bannasoma simanyi masters doctorate biki bwate gavumenti n'ensindika mu nsi y'egindi teyawaza n'ekisanja teyakimalako mu parliament byeyakola byakwatibwako nga waliyo abamaze ebisanja nga yaliyo ekyemyaka 5 naddayo ekyemyaka 5 talina kyalaga luzungu okyekirira abazungu asirisi yesimyo ebyokeshoyo okyekirira abazungu fe abalonzi
okupima abantu abanatukolera tuleme bapimira bannasoma oli kuwekira bonna be bamanyi bano omanyi ebisanja byonna natera okubiwesa zengo tuleetera manifesto yetu tunyumiza bya nasoma jindi wekira chovula birata kula tamumanyi na mumanyi basinga badda na suti za bulu zokka be bamanyi naye fa abalonzi ffe tuleme bamwitani tuleme kusinziira ku nasoma Semujunganda akola naye ebisanja byonna bimaze abimaleyo bwaba akola abimaleyo kati goba okola okulira niwo ina okweyagaliza toyagalizani bamujjeyo abasoma kyoyagala kuŋŋamba baba tebamujjeyo abiri onotera n'ogamba mbu abakyala kati abasomye tebasobola na kutungira abaami baabwe amapesa ku makooti ogambye osanga ekikazi musimanyi nkola mulimu ki simanyi ndi mu office yawa tasobola yadde okutunga eppeesa ly'essaati ku saati ya bbaawe kati nagireetera nze ow'ekyalaani njimutungire nagindekera ewiiki esula wange ewiiki naye bbaawe oyitawo buli lunaku omulaba nadibadibadda siina agamba wawayi ebya booda byanfuukira ebya booda ndina mukubi w'amasuuti essaati yesula wange sigenza kumulaga sikutwalidde omusajja yafunye akakazi akalayisi katunga kyalaani essaati yatuuse ddi ewange bupeesa bwe wasoma ennyo n'ofuna ziddiguli ezo zonna n'ekituli ky'eppeesa kyakulema okulaba nti omukazi adde abiripeesa mbwate awusigalo yayoza essaati munnaye bahawusigalo bwala balina ennaku ne baleka ne badde eri mu ddiiro ne daddi ng'awusigalo ali wano ku dining agolola essaati agitandikira eno munda ku bikukujju n'agigolola omwami alaba n'agizza ne kungulu n'agigolola n'alyoka agikuba akakindo nga kasala n'enkoko omwami alaba walumala nawe bakakwasigalo nawe bakakwawusigalo nababuuza nabagamba kimu zonna za gundi ezi za nsonda ssatu teriyo ya ku mugongo awusigalo eyiye eriruddawa mbusumbusa basindika omwana tamuzaala omusajja nemuzalira awusigalo tamuzaala kiki busiru bwaffe ekitegeera kugamba tuleme kusoma ennyo ate ne tuva mu layini okusoma si kwe kutegeera ate ategeere yazalibwa nga tategeera ne bwana asoma n'amala yo byonna musiru ojja musanga musiru zaake nkutumiddeko nti oli otya ab'emityana bandabire baweza twasoma omwana luli yababuuza wano Trump bwe yakangamumirako omwamu gwe anzijira gwe ntumira batumire Trump wano yakangamu ku ARVs tuyina badokitoleeti wano tasobola yadde okukola panado gye twakula tukusinga obujja yadde panado bana gavumenti yabaffe beteekamu ne ssente mu ne babatwala ejini ne basoma tasobola yadde okukola asipiriini naye nga bwodda mu maka agabasomye bannaye galina ebizibu ate n'obwo obwana nabwo bujja waka nga bukimanyi nti kati bandeesewo ono musomi muyivu ne bwekaba tekabiriiko kagenda otuuka awo n'okalekera ebisumuzo olongoosa ekisenge kyange ebipale okukula eri yenna amaala gamukoma kuli talina nagakunye wakati wonna waagubwaguba tti kati no maidi ng'alyoka ayoza obwo bwabwanika nawali kugundi kupega erabika n'okulabika omwami aba ayita ali eno mu kisenge ky'abaana agenda okutwanga obugundi bugira bwe buti apetaiti ng'erinnya ng'omuzimu guli nnyo ogw'abasajja nti ogumanyi si muzimu wali ku saidi n'agw'abakazi kati nnaku zino gulinnya ku bashamba boy n'abakazi omulaba atawa yeetoololeyo baba bakanya kumugoba n'abasikaali nga nawe oyina ebizibu bamugoba yamuwolereza anti omwami ono nga bwagenze ku miliyoni yakuŋŋanya n'essaati za bbaawe enkadde n'aziwa sikaali munaye zino zitwala omwami ono nga bwagenze ku miliyoni nga olw'obuteetereza bw'omukazi n'omwami ono n'omukyalo ono bwagenze kushamba bbaawe olw'obuteetereza bw'omwami kati ffenna twetereeze naye kano kabadde kanzisi omukyala nga okusoma ennyo ne kumugaana n'okulaba akatulika mu bye yasoma akatulika eppeesa nakayagala bamale omuzza mu kiraasi gavumenti emumalireko ssente akalabi anti gwaleeta ofune ssente kyokka lwakuba kati bwefunye essente neefuniramu n'omwami kati no waliwo abalala nze bajjawo ewange nti ntungira ku kkubo omwami n'apaakinga madamu mwali ebigera wanisaati ali ati amenye n'omutali ati omwami musajja watu n'afulumayo n'ekiveera kyoba nansawo neetoola n'aleeta engoye nendyoka muddako n'ayambalamu tulabe nemutereeza kakati sebo wanowa tutereezeewa nemukyusa netuteeka kiri muli ki ninga bukatiraba kiri ekyebasi
Ntino kubawo nzidabiriza mazima. Musajja watula nazireka. Olusi no nagamba anti bwazimaliza ongololere nako. Tegeze kati bagolola nakugolola. Nenzimala bulungi rona nenduza ku mutindo bulungi. Nazigolola. Ekyabadde kisaati kiyita eno nenkifunza bulungi nenkizaawo ku mulembe. Ekirina obutulituli tuna nenkazawo nga tekalabikako. Ebitoje ebyagira nenkikyusa nenkitereza. Noddamu n'ogolola. Nenzigala nezipakinga bulungi. Nagamba kale. Just ife abamu tuli bakubuko. Nebo osanga omukazi atali mu. Nebo lwabutakugamba agamba naye. Manyi. Okitegeera. Ogenda gulabera nga batandika olusi okwesomba nenga gulusi nawe ina. Bambi bajja. Besomba. Akoko kakake yakoko kumusajja nencha nakomawo. Nagamba ntambudde n'esaati eno wiiki namba mu mmotoka buli wempitawo batonda gulawo. Nenga agirinamu. Paka lwana akulaba. Bajjidde nnyo ku ngoye bambi. Nenga madamu lwaki tobeerawo ng'osootinga engoye z'omwami ono omanya kati eno nnene kuyiye. Mwami nedda tunagikwatamu. Eyo kati ate yikwata nnyo. Nozireeta n'omwami engoye za bange. Ate tuula wali nzikoleko. Mbayina nno abakazi abazibu. Atuula wali olugero lwa mbayina bo gye bali ate. N'atuula wali era wasanga ndi biza addayo nazo. Nobeera otabeera bize nti nkya ku makya ssaawa emu. Najja n'atuula n'alinda engoye za bbaawe. N'ozimala n'agenda nazo. Tomulogera musajja mutuufu. Nebo batomuloze. Nze kubulira nebbuba lyennina. Zolaba kati lwakuba kati Katonda agenza ansaasiramu. Sikyayanika ku waya za lukale. Naye lulinga tukyayanika ku zino waya bangi za lukale tuli kweja emizigo. Nenyanike saati ya bba wange. Nosanga ng'oli atadde. Nensanga asemberezaawo akateeteeyike. Oba eri emu ku waya ebeereko nnyinza n'egisasulira olunaku. Oli ayanise olugoye lwa bba n'ojja n'oteeka wuulu lw'esulo. Ate nno n'alugaziya bulungi nalwo n'alugaziya bw'ati pali ya bange eri wano. Lwaki ogisemberera? Naye bw'ateekako ne kateeteeyi n'atateekako hafu peti. Hafu peti era bulegingi. Okitegeera. N'egyenkanyakanya n'eya bba wange. Zino engoye nzibubira. Gwe lwa bba wange tetulira na lwa mulala. Simulimba. Nolwo benda banga maid yayoze engoye bwayanika olw'omwami naye n'ateekawo akasikaati ke maid. Ati guwa mugambya. Kati bonna ekimotoka kye kimu kati. Baafu zibeera mu baafu emu. Kati kabatiki. Bwe kuba mashini ateekamu. Kati mwevuge mu kimotoka kyammwe temutukaabira. Bagume mu kimotoka kyabwe vuga kintu kyo mwevuge ani maid bwakwata. Maid sigamba nti si muntu. Saagala kugira nti njogera nti maid si muntu. Okitegeera. Naye tubeera kati ne limit. Nebo bennyini be baba bawa. Oba omumuwadde nti nkwatiraamu. Kugambye oli naye mukazi. Byokola asobola bikola. Wanti ozaala nnyo naye asobola okuzaala. Waliwo. Ate nno ye amanyi n'okuzaala ku ppeya. Maid asobola ozaala ku ppeya. Walungu. Oguliwo akamu otumalire ssente zaffe. Azaala enzaala bbiri ng'enzaalo zaweze. Takusinza amakulu batonolera. Nze namya nanyi enjala zange. Kojja Kagato yagamba. Ekireetedde abasajja abakyala abaana abo kubatwalako abaami kuba balekera babawe juice na chai. Ate ebyo nabyo olusi biremu ate nabyo yadde mbagambako. Omwami olusi ansooka okunnyuka. Adde wakasawa 10 ate nze nzituuka ku 12. Omukazi we nakugambira wali nti ze saagala maid tubeerewo katuukeyo yekka bwatuukayo yeggulira yingire we najjira naamusanga. Njabire kamu mu fridge ye serving tubiveeko ebyo. Ya maid. Niba maid batandika ku mulembe gwa ddi. Guno gwe nnyini. Fenga fenajje twakulira nnyo kuba maid twakulira ko tetwakula. Ngate bazadde baffe bayinanga enzaalo mmeka. Nga bwana buyitirivu. Ayina okulima ayina okukola atya niye batukuza. Newe ne wali n'ebyuma ebyoza engoye nga teri yayinanga okwekwatiramu. Gula ebintu bye bigonza obulamu. Ebyanguya ku mirimu. Ebimu bambi naffe twesembereza sitaani ono tumusembeza ng'ate wali ku nsi kuno Katonda yamulemerera n'amutusindikira. N'amugamba nti mwami. Katonda aba yalema Katonda kuba yali asobola omusiba wali ku njegero banamuzuula mu geyeena naye yamutusindikira. Naga mubeere naye. Ng'ate atumanyi naffe ate ye Katonda yatusinga amaanyi. Kati baba yatusindikira yamusinga amaanyi kati tuli ku buzibu. Kati sitaani oyo tebe mwesembereza. Obe mu nsi y'omukwano. Ono olaba ensi bwete bwetambula abakyala mukaaba naye mwekaabya kajjanja abakyala n'abaami bakaaba abaami bali ku njegere tujja kujja n'abaami abali ku njegere mu makeeyo nga
basiba basibye ku njegere eri kufuluma abamu nabo be bazeteekamu nabo bateeka oli neesibira ddala ku mukazi gwamanyidde ddala kitamwagala bwati omukazi mulungi ampeesa ekitiibwa ayagala kulagako banne mu bannange bonna nze nsinza omukazi omulungi kati kakutulugunya omuwulire ye bulungi bwe buliwa ina amaaso abiri n'omulala gayina obulungi bwe buliwa da ina ina kubeera kiri ekiri munda muntu oyo muleze nsinza omukazi ayina ebbiri omukazi wange nayina akabina ne maama si mmere kati guma tetujja ssuka wano ndowooza olwaleero ebiwobe mu nsi y'omukwano bane bajje batulabe nga 24 na 25 mikwano ku Bativale theatre ku Bativale nga 24 ogwokutaano guno tegutandika nca gutandisi ate bannayo obulango buyitingana tiketi mitwalo 2 zokka mujje ku Bativale VIP etaano ordinary 2 ku Bativale nga 24 na 25 bambi tulinayo omuzannyo mujje mutuwagire mikwano eki omuzannyo baguyita batya tokiya byonna byowulira wano ate wali bisukka bweraba